Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya ni dobo zichi za Shakira na bagesera. Hajati wa Bobi Waini, hajati wa People Power. Omuntu ye wayo. Okutangaza banda Uganda kubuli nsonga ebeze. Oba kubuli kintu ekino kuwebwa amakulu. This time around, batu gambie, batu wawulide. Nga honorable speaker, awe chidagido. Buli member wa parliament, akeberebwe. Tuze tulaba akantu kana ka COVID-19 katandikira ku Baganda baffe abaali bava ebweru. Abaali bava Dubai, abaali bava China, abaali bava Turkey, abaali bava mu nsi ez'enjawulo. Ne wano kumpi, ne muno mu African countries. Buli muntu eyali tali mu nsi muno ng'akomawo obukomi, abantu bano bonna baali quarantined era baakeberebwa. Minister n'avaayo n'atugamba nti buli kit ya dola 65 musobola okugattamu. If you said that, era abantu ne baleeta ekirowoozo nti lwaki buli munnayuganda takeberebwa. Ne mukibuusa amaaso ne mugamba tewali ssente. Saawa zino tetumanyi eyo budget y'okebera bammemba ba parliament yayise ddi era kyatandise kitya. Mwatugambye nti mwazuddeyo memba wa parliament omu ayina coronavirus. Tetwamutegedde oba osanga tetwafollowinze. Naye mu mbeera eyo bammemba ba palamenti 38 oba abasukka namu. Buli memba wa palamenti ayina famire gy'ava. Buli memba wa palamenti ayina abantu b'abadde atuukirira each and every day. Bammemba ba palamenti bayina ba drivers. Are you telling us if you test only the parliamentarians muba mukebedde abantu ababaliranye oba kigenda solvinga ekizibu kyonna? And why didn't the parliament close fenna we twatulire wakanga tuli mu quarantine? Bantu mwe muzanyidde nnyo ku ssente y'omuyiwa omusolo, mutuzanyidde nnyo ku mitwe. Tuzze tulaba ababaka ab'enjawulo nga bagenze mu constituency zaabwe bagaba emmere bakola ebintu eby'enjawulo bingi. Are you going to test all those people? Iye okutestinga ba member ba parliament chijawo COVID-19 oba kigenda kuwonya buli munnayuganda buli kazi katugambe nti ewaffe omubaka we waffe mu Kawempe North ye honorable chief Sebaggala. Uwo mu testing oba otestinze Kawempe North yonna bannange mutubaleemu amagezi. Ate ssente z'abantu muziwe ekitiibwa. Bantu mwe mwafulumya budget ez'enjawulo bukyanga tugwa mweno pandemic obembuyaga ya COVID-19. Mwafulumya budget ya masks, mwafulumya budget y'emmere, muze mugamba ebintu bingi bye mufulumiza budget zaabyo ebisinga tebibadde tebikwatibwako. Ebikwatibwako tebituuse ku muntu wa wansi. Mwe we mwagalira we musayirawo kye mwagala. Do you know you guys in Uganda ebonaabona rubber member ba parliament abalondebwa abakyamu? Senga musobola oyimirira ku magulu gammwe ne musalawo ebintu ebituufu. Senga na eggwanga lyattu Uganda lyatereera dda oba senga litebenkedde. But you guys mugendeyo kugabana musimbi. Now you here fooling us. Ekyava kubibwa ebyo eyo ne kidda ku ba boda, ku bantu abali ku zi boda, ne kidda ku ba truck drivers. Kati member wa parliament yabujewa, yabuje kwani, ayise ku bantu bameka. Is it a solution to test parliamentarians? Is it a solution? Muze mutugamba nti sente ziyisibwa mu parliament ziba za kugasa buli munnayuganda. Bwe mba mwayisizza sente nga zigenda tegeka kukebera bammemba ba parliament, mujje wansi mu constituencies zonna mukebera abannayuganda. Kuba kiba kigenda tuyambako naffe mu bintu bye tuteekateeka ebiddako. Tuba tetugenda kufuna scientific campaigns, tuba tugenda genda mukalwaka amazima n'obwenkanya nga tutegedde ku population ya bannayuganda 1,850,000 ze tulina 1,800,000 balwadde. Naye mwe munaatugamba nti ogenda kukebera member wa parliament nga driver we tomukebedde. What is the meaning of that? Bye muteesa oba bye mulagira mumala birowoozaako. How about their wives? How about their kids at home? Mutubaleemu amagezi tukoyo tuzanyira ku mitwe. We are tired. Tukoye.
mwe bintu bya mukola ba member ba parliament ebisinga mukola bibayisaawo na bigenda sanyusa bank accounts za mwe kati mwecho waliwo omulamo gwe muli mukugoba na this time tuli babufu tulaba era twetegereza buli kigenda maaso abantu banji bavayo ne bawakanya parliament okutuula nga tuli mu ugundi nga fe tuli waka mu lockdown kati bana Uganda basasanye abantu bali bweru ababaka wa parliament batandise otambula abasinga obungi bagenze ku ground bano onyabululu nti wazuliddwa yo member wa parliament omulwadde era kati buli omwakola mu parliament oba ayingira parliament oba ba member wa parliament n'abakolamu bakeberebwe what is it going to solve we mu malo bakebera kigenda kuwa bana Uganda maskine mere oba we mu malo bakebera waliwo kigenda kyetugenda okweyongera.